Wamasimu ayatayagala gakwata kyokka nga bali mu kunoonyereza bani abakubira abo ate bwotayagala kwata ate nga bakugaba bakusumbuwa ogenda okwetegereza kati Katenvu lengera bwagenda ku poliisi n'agamba nze nsobola okuyambako. Katenvu yasaba poliisi olukusa kyonna okunoonyereza kw'aba atuuseeko abe nga akkirizibwa yasobola okuleka nti abaako kyayamba. Yatandise nga asaaga bwe yagamba nti omuwala bw'amufuna bazadde be kye balina okuleka ne bakkiriza kwe kumukkiriza n'amuwasa. Efirimu egenda maaso katulabe gye biggwera. Kaakano mu kaseera kano nga tugenda tudda balimiranga namulize neyeyambula ulira ono yatwaliddwa nako mwankoze bubi bannange olwatutte nako ne ŋŋamba kantwale nako mube nga mujja okuba tutoloke ne mwankoze bubi. Kati nako yatuuse eri nako mu ndabika yabanga omuntu era omuwala ono genda okulira alumizibwa mu nseke ne mu ndira kwegamba nako bwe kuba bano abagenda maaso abasamba okuteeba ennyo nako asamba asala nnyo buli wamu wonna asala mupiira n'abanga ateeba bulala. Kale nno engeri gye yamutamidde nako engeri gye yatamyemu omuwala buli wamu awulira alumizibwa bambi so nga adde yewaddeyo nga saddaaka yaabe nga alumbiddwa buli kimu omupiira gube nga ye golokipa ne bano babe nga banoonya entoloka bweba naye kale yakanze kubanga alaajana nnyo tekyabadde nti enduulu yabadde yakuwagira wabula yadde yakutya. Bano tebazze kuyamba. Efirimu egenda maaso. Munnange ogenda okwetegereza kaakadi waliwo otumotoka manyi wabaawo emmotoka n'otumotoka kati waliwo otumotoka tumotoka yekitone kimuzeeyi mafuta kigayedde mafuta eganyi mafuta ono yabuuza oba mafuta ge gaganyi ogenda okwetegereza kumbe muzeeyi alina omuntu gwanoonya. Kati wa boda nga tayita mwana kyali wange mwana jjola mwana manyole jangu laba akaseke ka muzeeyi mwana muzeeyi alina akaseke kamuduseeko mwana. Kumbe muzeeyi anoonya muwala we okala mwana akasege mwana mwekali mwana kakola mwana gaba ne mwana wange gwe noonya oba mwamulabako bannaye simanye mwana wange yabula bwatyo bwafaanana bannaye nga beekirabo bannange bantu bange ate nze kankalabe lisokolete olungo nazzamu nebbale kunikisa gye nnyina okimanyi nti nze naloota nonze ekyapa nga n'ettaka lirimanya gange kuba kati ono omuwala w'omuzuulira tunoonye bunoonya w'omuzuulira asooka kujjamu oba lwaki omukazi yenna omulungi tayambibwa buli amutunuulira bw'ati abala birala gwe mugambi abala kuba mu bagenda kunyamba musanyufu nnyo bajja alengera basanyusa okuyamba kumbe wano basanyusa okwawula balaba omuwala ono we bamulabirako leeta wange muzeeyi wamma nsobola okuba mukodomi labaga boda nina embuzi nnya bwengattako okukunoonyezaako mpa muwala wo kisoboka. Enfirimu egenda maaso kateeka zange kulwa muwala wange oba mufiira mukomera mufiiremu. Kati muzeeyi ali eno ayomba buyombi ne boyfriend yennyini bamutaddewo alabika okuba ndi mukomera abeereyo oba avundireyo ekyo muzeeyi kyasazeewo.
kyova olaba ebitabo byonna ebyenzikiriza byavumiriranga nnyo ebyo boyfriend girlfriend naye oba boyfriend olina obanga otuuka ewoobe w'omuwala naye abanga bakumanyi era kwegamba naye oba omuwala afulumye mu nju ne bamanya nti ali ne gundi kati ebizu byonna ebizze lwakuba bino simanyi buuka ekikomera be oba omwana w'abandi amagezi abuuka ekikomera lwatalidda waka gundi gwe waatalidda waka mu lutwe olikitegeera buvunanyizibwa tolwana muzeeyi omwana gwenzala nja kumutuganze ekyo mwana wange muleetamu omuzannyo omwe nja batuga garabe gasiya ono aba gasiya nga tekiri ku wuwo muzeeyi awuli ayagala kutugabana era bayagala okutuga si bantu owuwe ye muntu kati mukyalina omusango efirimu egenda mu maaso era ekikakasiddwa ni omusango gukyali gw'amaanyi tebeebalaabala ng'abalina bye batuuse kubanga omusango gwo gukyabaliko nnyo obukakafu bwonna n'ebyo ebiriwo ebyabateekerwako biraga nti wakyaliwo omusango naye waliwo essimu ezikubirwa afande n'atakwata waba akutta akwatira bweru masimu kyago kane tujja tudda mu bbaala aka ogamba kano va ne a oyagala va ne a ebyomwenge guno kwegamba munange ebintu by'omwenge era gwogutunulira bwoti n'ogunywa nga gwo gukujjako bujja waya naye n'agutunda era naye omulaba abanga gwo atunulanga ecupa ensaanu ku lw'omulaba ayina engeri gy'alabiriramu bakasitoma kakati naye kakati gwate gwengeri gy'ompereza n'oba nga toweeweereza kikola kyagaana nange neeweereze ye katenvu arandiza okukola okunoonyereza kwe atandikidde mu bbaala tunulira mani saali agadde kusumbwamu n'agamba omukazi omulungi nga gwe tasumbuyibwa kuba omukazi omulungi nga gwe aweebwa n'ajjayo kwata katenvu atandise okugaba ebiseera ebisinga ennaku zino kimanyikiddwa teri musajja akuwa nga talina kyakwagalako buli musajja akuwa aba alina kyabala era kyovula ennaku zino abaana b'obuwala banguyiddwa kyakagwe nnyo kuwa enamba y'essimu gwanamanyi oba onookuba kyogamba essimu onoogimpa olira walitunulanga ecupa ennene etamiiza efirimu egenda mu maaso kaakati esimu naye katenva alina ekizibu teyagula screen guard waliwo essimu ezitatuukako screen guard kati yagisa mu kipapula ky'amawulire ne bweba boda yemukubye simu ebanga egudde mu katto akaagala yiye namba ate ennyangu yakwata simu nebegwako oba ogijjukira kati kumbe mwabadde azinze mu kipapula ono genda okwetegereza otambula n'ekipapula ensonga lwaki ndi wano banne ekiki kino ate nti amunanga olaba omuntu wange oyo yambulako kimanyi oli mu byakunkwana simanyi ng'olina omukazi omulala nedda oyo muganda wange abamuula ekitegeeza mulamu yabuze ane akazi bebbala beekaza bakamukana sekendi ana eziyise naye kati ayogeranga ow'omunju mu maka egenda maaso kale sebo naye gyewale kusiba waliwo ayagala badde njagalako okunywako nedda mukwano njagalako okunywako satu ako kali dingi yesebo mwenga museera nnyo malagampa kale sokompe kali ebyokunywa ne babisera ayagala akakuba ne kakuggyako bantu tebakyagala waya zibeereko mwenge guno gwe gukolanga ezigukuulako buli wonyo oba okuulako waya kati baagala nnyo waya ziveeko tebakyagala zibeereko ono genda okwetegereza wano waliwo ekifaananyi kyalaba twakozenga bulijjo efirimu egenda maaso
yasigadde ku gaadi omuwala n'abadde nfulumye naye ne wabawo yatukubyemu amataala g'emmotoka we namuteeredde ne tudduka. kali ogenda okudda ew'omugagga jjukira buli kaseera bayagala abawala abapya. kaakati waliwo omuwala gwe babadde bakutte oba gwe babadde bafunye naye ate kirabika wabaddewo obuzibu. waliwo yakubyemu amataala kwe kusula omuwala ne badduka. kati boosi n'abatabukira. efirimu egenda maaso. okakasa tewali yakulinye maani. oyinza okuba wadduse n'osula omuwala naye ne baba wagoberera omanyi ayinza oba akubira enduulu gwe n'odduka n'olowooza biwedde n'otuuka gy'olaga kumba oli agala amanye gy'obeera. boosi mukambwe naye ati emiwunyo egijja. emiwunyo gyo tajyagalira ddala agitiira ddala. mwagala ngalamire mwakundeetera buzibu. mwagala mundeetera obuzibu vaayo teri. kani tujja tudda mu bbaala. ogambye kati nga mugamba omwala ono ogambye wali omulabyeko. naye nga babeera mu bbaala eri endala. kati nga mugamba aliwo ekifo ekiri wali ekyekusifu. bagamba mbu waliwo batunda abawala naye abawala abo tebamanyiddwa ngeri gye babeera baba bakuumira eyo mpulira abantu boogera. omanye ebintu ebimu toyinza kukola bizinesi ng'eyo ya lukale naye ng'ate emenya mateeka n'olowooza nti olugambo terutambule. kati oli yamulagirira waliwo ekifo ky'osobola okuleka ndi ogendamu ebbaala emmanju eyo waliwo abawala abeetundirayo osobola ogenda maaso oba oli awo yabulirayo. bawala bangi ababeera mu mirimu gy'okwetunda egyo. ogenda okudda ewaka genda okudda ewaka ye maama ebyokulya alabika takyasobola. efirimu egenda maaso. waliwo bwembeera nga nina tokagenda okwetegereza nga ndi mu bbanga. olumu abeera awo n'alabanga muwala waaliwo naye ate agenda okulabika ndi azza amaaso nga taliiwo. abanga alaba muwala we naye agenda okuzza amaaso nga taliiwo. katonda wata. bonna abawala ababula bali myaka gyekimu kyokka ate nga tebamanyi babula batya. abaana bafomesa ttaka abantu bengoya mibi. maama ekisinga okulabika nkimuluma ye mwana omu gwe yazaala oyo naye katonda najjamukuba ekintu ekifaananako bwe kityo. oba n'omwana omu ate katonda n'amukima amukima ozanyisa gwe jjajja godi. efirimu egenda maaso. nze ndowooza balabika babatwala bwemukola. buli omu aleeta ekirowoozo kye ku nsonga eno. bayinza okuba babatwala kukolera bulaaya nga babatwala bulaaya kukola. n'ekyo kibadde tekinnaba kubeerawo kubanga abaana bangi abagenda e bulaaya ekyo bakyakisasulira tewannabaawo batwalibwa ku mpaka babatwala beeyagalidde. naye omwana lwaki yandibadde asuula essimu? mulamu waffe ali ati njagala olabe yali mulungi. embeera bwetyo bweri.
Efirimu egenda maaso. Katulabe gye biggwera. Kaakano tugenda okudda ewa Katenvu. Omanyi Katenvu si mwangu. Mubaamu abantu nga bakeera kubeera awo batambula badde eno badde eri baluyongoyongo. Naye nga baluyongoyongo abo si bangu. Kaakano Katenvu. Laba taata. Ebizu byamuva ku mutwe ne bidda mu kifuba byamweti kati wuuyo biri mu kiwato bidigida. Kati ekiriwo. Kati nga bagamumanyi. Nina ekifo kye nazudde. Tetulina genda. Kati nga bagamba simulina kuleekaani mu papa. Waliwo ekifo kye bagambye esaidi wali. Okusinziira ku mawulire ge yabadde ajja anoonyereza mu bbala n'ekyamutute mu bbala simunyi wa munywenge nnyo ekiri awo. Wabula adde agenze kubanga oba onoonya abantu omuntu yenna akola ekikolobero ng'ekyo afuna akasente ayala kusanyuka. Ate abasanyuka mu mbeera eluusi batera kubeera banywi. Kati waliwo ekifo. Waliwo abaana ab'obuwala abeetundirayo naye abaana abo ab'obuwala tebalabwako. Naye eri bayitayo mu kijjobi todisanga muntu omwana ng'ali ku kkubo omulaba atambula olw'eggulu ng'agenda mu kijjobi.